Robert Kyagulanyi Bobi Wine bwe yali atandika okutalaga ebitundu ebyeggwanga Uganda nga wana yatandikira Mbarara yoga nadda e Fort Portal n'ebitundu ebiriranye eyo n'afundikirira olugendo lwe mu bitundu by'embaali. Wabula bwe yatuuka mu bitundu by'e Luwero yabaako obubaka bwawaayo obwongera okwoleka obulabe gavumenti eno eya NRM bwetadde ku bannayuganda era wano yakuutira bannaluwero n'abagamba nti beebeereetera omuteeru n'omuteego ogubonyaabonya eggwanga lya Uganda era wano n'ayongera okubakunga nti era be bamu bannaluwero balina obuyinza obw'enjawulo okulabika nti omuteego gwe baaleetera eggwanga lya Uganda bagutwala. Mu budde obwo lwaki nandaga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ng'ayita mu bitongole ebyokwerinda yalangirira era n'agamba nti balina okubeera nga bateekawo ekkomo bunnambiro ku ntambula ya Robert Kyagulanyi obutaliraana kibuga Kampala kubanga mu budde omwe twatandika okuwulirira ebya bomu okuva mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola eggwanga era bano bawandika ekiwandiiko ne bakifowaadinga eri abakulu mu kibiina kino ekya National Unity Platform nga bateekawo ekkomo ku ntambula ye n'enteekateeka ng'olwo balina obweraliikirivu nti yandyolekera mu kibuga Kampala. Intention yaabwe teyali nti mu ggwanga mwalimu bomu okuteekawo ekkomo ku ntambula ya Bobi Wine wabula abantu bano baali beekengedde ebinaddirira nga Bobi Wine ayingidde ekibuga Kampala nga bayimirira kw'oyo namungi w'omuntu gwe baalaba mu bitundu ebirala byali atalagidde mu bbanga erya wiiki ebbiri yamalanga atambula eggwanga erya Uganda. Nuno lwe lugendo lwe twatuuma countrywide tour oluvannyuma lw'omwaka 2021 we twakoma okubeera nga tutalaga eggwanga lyonna erya Uganda nga ku mulundi guno twali tuggulawo ebitebe eby'enjawulo mu district ennyingi mu ggwanga erya Uganda. Mawulire kino agaliwo Bobi Wine bwatyo ng'ayolegera mu ggwanga erya Canada yavaayo n'alangirira n'agamba nti yeetagenda kuteekawo okukoma ku ntambula ye newankubadde nga b'ebitongole ebyokwerinda baali bagambye nti oluvannyuma lw'obulumbaganyi bwa bomu obugambibwa okubeera nga bwakolebwa obubinja obw'enjawulo omuli n'akabinja ka ADF mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kawaayira buli mulundi era kagamba nti ke kakulembera obutujju mu Uganda okubeera nti bwali buyitiridde okutega bomu wano awonno yagamba nti kamala okuwummulamu era ayolekere eggwanga erya Canada n'oluvannyuma agenda komawo era wano yakuutira ab'ebitongole ebyokwerinda n'abagamba nti tebalina moral authority kuteekawo okukoma ku ntambula ye. Olwaleero Bobi Wine oluvannyuma lw'okukomawo nga 5 Oktoba mwalaba akatambi akali katambula ku mikutu emigattabantu era nga kano kaalaga Bobi Wine ng'akwatibwa ku Entebbe International Airport kennabagamba akaayungula mawanga ag'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo ebifugirira mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okangula eddoboozi ne bagamba nti ekimala kimala newankubadde omega toluma togattako gwa kuluma mu kumeggako bwe batyo ne bamugamba nti balina okubeera nga bateekawo ekkomo ku buyambi obw'enjawulo era mbadde nga nkuwa update ku nteekateeka yonna. Kati nno ekimala amaanyi olunaku olwaleero we bukeredde nga Fred Enanga avuddeyo n'alangirira mu butongole nti bakutte abagambibwa okubeera abayeekera nga bayingira n'ebigambibwa okubeera bomu mu ggwanga erya Uganda nate ku mulundi guno. Mujukire nti mu kukomawo kwa Bobi Wine yali agambye nti agenda kuddamu atalaga eggwanga lya Uganda era kakati bali mu kuteekawo mbeera. Embeera erina okulaga nti eggwanga liri ku mbeera ey'obwerinde era nga Bobi Wine talina kuddamu kunganya abantu bangi ngera bwe baakola nga 5 Oktoba ku nteekateeka eyaliwo eya 1 million march era nga ku mulundi guno abannayuganda abaakwatibwa bayitirivu nnyo ebitagambika mbagamba nnyo nti nannyini mufu yakwata ewawunya bagenda leeta ebintu bingi nnyo ebigendo tudaivatinga okutujja ku mulamwa gw'okulwanirira eggwanga lyaffe naye kiri gye tuli either okubitwala oba okubireka bituyite ku mitwe bigende enkoto bwe tunaabiwa attention ne tubiremerako ne tugamba nti ddala kituufu mulabika mulimu bomu mu Uganda ye abange ku bantu mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa be yakakomyawo abaamuyeekera mwaka gwa 1986 n'okuddaagulwawo mu 2000 abantu abo be yakuŋŋaanyanga n'akomyawo mu mwaka guno gwennyini tunaamanyira wa nti oba bennyini baayitamu n'atega ebintu nga bino oluvannyuma n'abeekwatira n'agamba nti abettidde mumanyi bulungi nnyo nti lubaali talokoka na bwe gutyo mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwakuteekako olukongolo mu buli ngeri olaba tabatayina kye bamukola kati olugwe eyali amubaddeko n'akakuku
oba yali amubaddeko n'ekikolobero kye wamukola, aba alina mu buli ngeri okunoonya engeri gy'akuggyawo. Kakati nno era olwaleero Fred Enanga agambye nti bakutte abantu ku booda y'Emutukula bwe batyo nga bayolekera eggwanga erya Uganda mu kibuga Kampala, okulabika nti bagambibwa okubeera nti babadde n'ebigambibwa okuba Boomu nga bayingidde nabyo. Bannayuganda bannange, njagala okubakunga mu buli ango nga mbagamba nti nno bino byonna bagenda biteekawo okwagala oteekawo ekkomo ku ntambula ya Robert Kyagulanyi Bobi Wine okuddamu okutalaga eggwanga erya Uganda. Mujjukire nti olukoma oluno bagiyite round 2, abadde agenda kubeera nga yeetooloola ebitundu ebitali bya wala nnyo n'ekibuga Kampala, nandi kino okubeera ng'ayongera okuyingira ekibuga. Ekintu mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kyewalidde ddala okumala akabanga akawera, era n'okutuuka omukwata nga 5 October ebyo bye yali yeewala okulabika nti Bobi Wine taddamu kuyingira kibuga Kampala, tayongera kulaga nnamungi w'omuntu gw'alina era amugoberera era amubirivingiramu, nga tayagala bantu bategeere nti ddala takyayagalwa yadde n'omulundi n'ogumu, kubanga abantu oba ennamba aterimba era abantu abakwagala bwe baba bakwagala nga bakwetaaga mu butuufu baba bateekwa okugoberera. Nabwe gutyo baganda bange, njagala okubeera nga mugenderera enteekateeka yonna. Abantu bangi nnyo naddala abali mu National Unity Platform abakwatibwa, ate nga n'abalala bajja kukwatibwa mu nteekateeka eno nga beerimbika okubeera nti balina Boomu n'ebintu ebirala, kubanga banoonyaayo abantu abali prominent ennyo naddala abavubuka balabike nga babajwetekako ebintu ebifaananako nga bino. Therefore, nyamba oleme kubeera ng'ofoolinga victim mu bintu bino, nyamba oleme kubeera nga obeera omu ku abo abanaakwatibwa mu nteekateeka eno gye bali mu kuluka eya Boomu. Bagamba nnyo nti we should remain non-violent, naye ng'ate tulwanira ekyo kye tuteekeddwa okulwanira nga bannayuganda. Na bwe gutyo obutriki nga buno oba obubadi nga buno bwe tububuka nga bukyali gavumenti bw'eri mu kuluka okulabika nti ekwata bannayuganda mu ngeri emu oba endala okubateekako ogw'obutujju. Mumanyi bulungi nnyo baganda baffe bameka abaakakwatibwa naddala bali mu ddiini ey'Obuyisiraamu, ne babatwala nga babagambibwa okubeera nti babadde bakolagana n'obubinja obw'enjawulo omuli aka ADF akalina amakanda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Therefore mu Uganda bino tebiba bya kyewuunyo, wabula tuba tulina kunoonya ngeri ki gye tubivaamu. Nja kubeera nga mbabuli enteekateeka yonna nga bwegenda okubeera. Bobi Wine bw'anaddamu okubeera ng'agenda otalaga eggwanga buto, era ajja kubeera ng'avaayo tulambike bulungi, naye nga tugenda mu round 2 tewali kigenda tekawo okukoma ku ntambula yaffe ey'okwetoloola n'okutalaga eggwanga erya Uganda. Bino byonna munnange mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yabikolaakola dda ku mirembe giri, era neewuunya nnyo bwe nalabanga abantu abamu bagamba nti olwaleero kati Bobi Wine atambulira mu bigere bya Dr. Kano Kizza Besigye, ne mbagamba nti nedda, ono ye wanjawulomu ku bali, kubanga ye ku mulundi guli yalinga yeeyiwa ku nguudo n'ebintu ebirala. Ate nga waliwo engeri endala, the many ways of killing a rat than hitting it on the head. Therefore, naffe nga bannayuganda buli omu mu ngeri ye ku midiya n'emikutu emirala gyonna gyonna mu ngeri yo gy'olina okuyambamu okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga Uganda, bambi do it effectively. Abankuumira ettambo Dene Sheyi Ashraf omulumbi w'edduwa gamba nti akola ku bintu eby'enjawulo, mukubireko gwe alemeddwa emirimu tegitambula bulungi, abali e Bulaaya nga mwali yagadde okubeerako bye mutegeera naddala ku by'obulamu, mukubireko nate abayambe mu ngeri emu oba endala. Ennamba yeweeryawo ojja kubeera nga weeyongera okumanya ebikira ku ebyo. Njagala kubeera nga mbateera wano abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo ne mujjaka data abanyongererewo ebirungi rufukunya. Njagadde alaati eyo eyitewo buli munnayuganda emutuukeko, nate ng'abaganda ebagamba nti ekijjoomanyi kinyaga bitono, mubeere bulungi, mweraba.